Yonna gy'osinzira okutulaba wasuza otya? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nurdin Ntege nkubuuzaako yonna gy'osinzira okutulaba, tukugamba nti ebintu bingi ebitambula mu ggwanga gw'olondamu ky'onoomanya. Ayagala ebikwata ku politics weebiri, ayagala ebikwata ku entertainment weebiri, ayagala ku lugambo n'okuwemula Uganda bwetyo bweri. Naye tusaba bannaffe UCC, nawulidde kkooti yavuddeyo, Chief Justice omupya yavuddeyo n'abaako okulabula kwe yakoze eri naddala aba social media nti okutyoboola n'okukkakkanya ekitiibwa ky'abalamuzi ky'abakozi abakola mu kkooti tagenda kuttira muntu yenna ku liiso, tajja kulinda ki mugenda kukolebwako ng'obuyinza bukola ki bwe bulagira. Ne mmusabiraawo wennyini ku nkola y'emu nga bw'alina obuyinza ku bantu abo ayogere ne bikikwatako n'abantu abakozesa obubi emitimbagano nabo bakwatibwe, baleme kulinda nti ate Bebekulu ye yakutte omuntu, ate full figure ye yakutte. No, etteeka libeera etteeka. Bwentyo bwe ndowooza. Muganda wange muyina wano bamuyita Edisend. Ssebo nsanyusa okukulaba. Nange nsanyusa okukulaba Nurdin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Ogamba otya Oluganda? Mukama ankoledde ekyamagero n'ampa obulamu. Amiina. Ebisigadde byonna bijja luvannyuma, naye asoose n'ampa obulamu ekisinga obukulu nga bwe bulamu. Esebo omaye bw'oyogera kisinga obukulu nga bwe bulamu n'otakigaziyiza abantu bafa mu balaba abalala tebalaba. Kakati mu kyo ekisooka obulamu, okuwa obulamu n'obeera ng'ossa. Ekyokubiri n'obeera nga tolina wakuluma. Kuba bw'obeera nga ne bw'oba olina ssente ez'enkanawa naye nga omusujja gukugaaniddeko, then toba mulamu. Teweeyagala. Ne bw'oba olina emmotoka efaanana etya naye nga fuse bagisiseemu, emmotoka ebeera wali, ate bw'obeera Muisiraamu ne ku nsi omalako akaseera katono nnyo abaana ne bakuteekayo. Kyova olaba nze ku bulamu kw'otava. Kyensinga okwebaliza Mukama oba kyensinga n'omusaba bulamu. Kuba bwe mba omulamu then nina obusobozi obunoonya ekigulira Magala Eddiba, nina obusobozi obunoonya ezinasasula fiizi z'abaana bange, nina obusobozi ezinoonya zinaagula amafuta nga ndi mulamu. Kyentegeddemu nze buli kye weegomba ku nsi eno, buli ky'oloota mu nsi eno kifunibwa mulamu. Ebirooto byonna by'ogamba ndibeera bwe nti njagala kino njagala kulya bwe bisoboka ng'oli mulamu. Era statement wagwe wagikola yali abuulira abantu mu byobufuzi bino nti nga tonnawaga nnyo bw'ogamba nze agenda tagenda teweeteekayo nga saddaaka. Fe abantu abo essasi liba limu. Tojja kulaba ku Uganda mpya ng'oli mufu. Obulamu bwo ekitiibwa kuba kintu kya muwendo. Wa obulamu bw'ekitiibwa kuba kintu kya muwendo. Ekirala bw'obanga gavumenti eriko togiwagira ng'olina gy'oyagala endala, eno gy'otawagira gigondere nnyo. Kali abantu tebakyuse gavumenti nga bafuga bubi. Gigondere nnyo gy'oyagala esobole okusanga ng'oli mulamu. Nze ŋŋamba nti nnyinza obutagigondera naye nnyina okumakinga sure nti byonna byenkola bindeka ndi mulamu. Olina gigondera. Okusigala ng'oli mulamu olina gigondera. Olina kugondera gavumenti eriko. Kati ogijjako otya bw'oba owulira mbi? Omanyi
ffenna buli omu alina endowooza ye. Kati nze olwaleero mpa yange. Era nange mbuuzizza oli waddembe okuba naki bw'oba oyagala okugijjako okola otya? Ekisooka waliyo ekitabo bakiyita Constitution. Yes. Ekitabo ekyo kye kifuga eggwanga. Amateeka gonna agatufuga. Wetusonga. Kirambulula bulungi nnyo engeri gy'osobola okuggyako gavumenti. Tutegeraganya. Mpulira. Yitaawo. Gwe goberera amateeka kye gagamba. So naawe eba ogondedde gavumenti. Okay? Mpulira. Ekyokubiri, gavumenti ogijjako erina ebikyamu byekola. Gavumenti gy'ogenda okuzzaako ogirina. Waliwo abaagala abatugambye. Obukakafu obulina bwakugambye. Ayogedde abantu. Oli akwana muwala omu n'amusuubiza ebintu 10 ng'aga nti mwana gwe kasita okkiriza n'ojja ewange nga 14 nga 15 kino kikyo nga 18 kino kikyo era kito n'amusuubiza 10. Mu basajja 10 ababadde bamukwana n'alondamu ono Jenkins Mukasa nti ntwala. N'atatuukirizaako yadde n'ekimu. Gwe nkuwaddeyo example kya omuntu ali omu ki? Omu. Akwanya omuntu ki? Omu. Asuubiza ebintu 10. Omuwala n'abikkiriza. Yadde n'okutuukizaayo ekimu. Gwonkakasa otya ti Nuruddin Ntege ayimiridde Kadaala wali. Asuubiza miliyoni 5 ez'Abannayuganda. Kuba buli munnabyabufuzi ayimirira Kadaala. Oba ogamba buli munnayuganda agirimu. Bw'oba oyagala kukyusa gavumenti. Kitegeeza ogamba miliyoni ameka? 5. Olina bukakafu ki ti Nuruddin Ntege ayimiridde Kadaala agenda kuwa miliyoni 5 bye baagala? Ate nze ngano okubuuza bye babuuza bagamba kati oyagala abituwe nga tannajja. Era oyagala abikola atya nga tannajja. Kakati waliyo ebintu bye tuyita omukululo. Mu Luzungu oyinza ogiyita track record. Okay. Kiba kirungi nnyo omuntu bw'ayogera oba bw'asuubiza ng'alinawo ku mukululo. Bwe mukubamu ku ttooki. Ku track record. Nti bw'akyuka bw'ati emabega eno ng'olaba ni wamma wano wali yagira bw'ati wano yagira bw'ati wano yagira bw'ati. Okitegeera? Mpulira. 3 omuntu yenna bw'ajja gy'oli oli ne bw'aba nze omanyi argument zange ezimu nfuba nnyo okuzimakinga very simple for everyone to understand. Omuntu abazze gy'oli ne bajja nagaali njagala ompole $5,000. Osooka n'osirikamu ogeejinga eddala omusajja ne yeewola $5,000 nga bwe yeewolawa n'asasula. Akola mulimu ki? N'ebbanga bweziwolamu abantu. Bw'atansasula mujjawa kikyagenda ozikozesa. Obaako n'ebibuuzo by'okola ki? Bye weebuuza nga birina okuddibwamu. Kati n'ensitula ku mitwalo emeka? 5. Kati ku Nuruddin Ntege ayimiridde Kadaala k'ebyobufuzi akusuubiza eggulu n'ensi obuuzaako ku bibuuzo. Oba gw'ogambye agambye. Oba Nuruddin k'agamba ng'ogamba agambye tugende. Bw'onoomuwa n'atabikola ogenda kubanja ki? Ontegedde? Nkuwulira. Mu setting entuufu. Naddala edda bwe ntegeeza edda ntegeeza myaka 5, myaka 4, myaka 3 emabega. Omusajja yajjanga n'agamba omuvubuka a young man
yajjanga n'agamba muzeeyi nti muwala wo mwagala. Okay? Muwala wo mwagala. Muwala? Taata w'omuwala oyo n'agamba nti bakuzaalawa. Namasuba mu kikajjo. Okola mulimu ki? Ndi wa mawulire. Wasomera wa? Masaka. Masaka wa? Saagala kuna kigambo Masaka ekyo tekiriyo. Noonye osomero ki? No, oli ne mugenda. Ajja kutema. Okitegeera? Bazadde bo be baani n'oboogera baawa bakola mulimu ki? Maama yeddira ki? Taata yeddira ki? Olina n'obanga atuula yuneebu. N'atakomaawo. Nawe ogambye bakuzaalawa? Wa. Nti katugambe nti kisoso. Kisoso. Kisoso wa. N'omulagirira. Edda abantu abakulu nga bw'atabiteeka mu mutwe aba awandiika. Ng'afuna mukoddomi we oba mukulu we oba muganda we oba kizibwe oba ani ali e Masaka. Ng'amugamba nti njagala ngendera ekisoso kye. Famire ye eya Gundi. Mulimu mutabani waabwe bamuyita Nurdini Ntege. Ekisooka njagala ombuulize bamumanyi? Olinayo ko kuba omanyi ku kyalo okwo. Famire eyo bali batya? Ne bagenda ne basooka bakukolako background check eyo. Background check. Bali mu engalo. Mulimu agw'ensimbu. Mulimu agw'eddalu. Nyaabwe wangeri ki? Bafuumuuka ekiro. Balogo. Byonna. Ripooti erina okujja nga tebalinakuwa muwala waabwe omu bw'ati. Kakati gwe nkuzaayo wali Nurdini Ntege alinnye katuuti. Omukolako background check. Gw'ogenda okukwasa abantu obukadde ameka? Wali omusajja akola background check ku muntu ki? Omu. Muwala we. Bannayuganda ekibuuzo ekyo omukulu kyabuuza mukikola oba mugoberera kadodi? Sajja yazze n'agamba akadodi ne kagira nze oli akuganze tobaako ky'oŋŋamba nze njagala nkyukakyuka totuyuwulira twagala kimu. By the way, buli munnayuganda omutuufu ayagala enkyukakyuka. Sure. Why? Umanyi tusobola kwebaka ssaawa 12 nga weebase side emu bweti. Buli munnayuganda omutuufu. You cannot sleep for 6 hours nga weebase otunudde waggulu bwoti. You will want to change. But some of the questions wali mbadde njogera metaphorically. Nti oli abuuza yazaalwa wa, yasomera wa, yakola atya, bazadde bebe baani bakola ki? Kati bw'okizza awamu w'okwatira tooki n'ogikuba mu yeesimbyewo. Okutta ettooki n'ogimukubamu. Omutangaaza weebuuza ebibuuzo nga biri. Ebikwatagana ne kyazze nakyo. Kino kyazze okukola. Wadde ekya agenda okwewola ssente n'enkuwa n'ekyagenda okuwasa. Kati onderedde ekyonaagamba njagala mu bunkwasi. Kati oyo mubuuza bibuuzo nga ki? Nga ggwe mama Najjumba atudde ekaabakamba. Ekisooka njagala owulire ekigambo ky'agamba. Alina ky'agamba. Twagala kyenje basajja bano babbi. Baludde mu buyinza. Babi nnyo. Bali banguzi. Message nejja. Ebyo mbimanyi. Ebyo mbimanyi. Leka ate. Agambye bano abasajja bali banguzi. Mbadde nkimanyi. Beeremeza mu buyinza. Ekyo nkimanyi yadde sina kituufu. Tulugunya abantu. Ekyo nkimanyi. Eddembe ly'obuntu balinyigiriza. Teririiwo lye banyigiriza.
family emu yetutte ebintu bya bannayuganda byonna. Ekyo nkimanyi. Ogamba ki? Nuruddin oli kadaala. Miliyoni 5. Ngenda kukwata abali b'enguzi bonna. Bannayuganda mugire mweyagale. Mukama wange. Ati nkuwa speech. Speech yonjiwulira. Nkuwa speech y'omukulu omuje yali ajja kuba mu campaign. Speech yonjiwulira. Temala. Nze ali e Kasanje mu Wakiso district wali ku oluguudo oluva Empigi okudda Ekisubi bw'ojja njagala kuwulira ebigatta. Ati bye ninawo. Saagala kuwulira bye mmanyi. Ebyo si bipya njagala nnyo okuwulira. Ati njagala okukola ku bye by'omanyi. Njagala ogenda kola ki? Kankuwa ekyokulabirako. Njagala ojje oŋŋambe nti okubya olukuŋŋaana ku ggombolola e Kasanje. Yes. Ojje oŋŋambe nti bannaaye waliwo obwavu. Abali mu buyinza bagaba miliyoni 1. Oba bagiwa abantu 3 oba bagiwa omu. Manyi sigifunangako. PDM. Kimanyi bagaba miliyoni. Naye simanyi bameka bagifuna. But katutandikira awo. Bagaba miliyoni ki? Omu yagifuna. Nze saagala gaba miliyoni. Kasanje mulima ki? Ku mayirungi tetuvaako. Kyoki. Agoluka tusooke tugazze ebbali. Ki ekirala kye mulinawo? Nti emwanyi zibala nti ye. Yes. Kyoki. Nina kampuni bagiyita XYZ. Egenda kuleeta ekyuma. Era mugende ne ku mutimbagano. Abatalina mutimbagano mugamba abaana bammwe abalina. Mujja kulaba meeting gye nalina nabo e Bungereza. XYZ. Ate nga sinafuuka president. Nayogera nabo. Bali ready okujja. Bwe mbashuwaringa of kino na kino na kino na kino. Bateeke wano ekyuma. Mwe mulime emmwanyi. Bwe munaazitwalayo bazongereko omutindo. Bajja kuba babagula ssente ennungi. Ate tugenda kuba signing endagaano. Nga bwe baakola egindi. Nga bakikoze Vietnam. Na wano bwe kijja okubeera. Era tugenda kukola na kino. Twayogedde ne gundi. Kubanga tulabye nga statistics ziraga bweziti ne bweziti ne bweziti. Abakola bati ne bati bafuuka kino. Batuuka kino. Naye bano abasajja betulina. Kyengamba. Nti nagenze egindi. Nagenze oba Brazil. Enyonyo gitya bwotyo. Saagala kukayana nayo mu myamalo. Mbadde ngamba nti omudde yakamiro bwe kuleetako obuzibu oba ofudde onyweddeko n'ngamba ye. Kakati njoba wagenzeko Brazil. Nagenze Brazil. Kampuni bweti erina ekyuma tiye. Mulimu ebitooke nti ye. Ekyuma kiri bw'otema ebigogo. Bw'ojjako ettooke. Ebigogo bagenda kuba babigula. Bwe babigula ekyuma ekyo kibikolamu wuzi. Wuzi zibeera exported. Kati wano obeera nti otunda ettooke ate n'otunda n'ekigogo. Baagala ekigogo nga kyakika bwekiti ne bwekiti ne bwekiti ekyambwa zirume ekyaki kikola. Eyo ye plan gye nnina okubayamba okuva mu bwavu. Nina omusajja onne yakolayo campaign bwetyo lwakuba balo tekibaamuwa mukisa. Naye nze kojja noga nti vimba kasuku vimba Jenkins nyiga kati kumba nakumba mwawo Jenkins kumba bati zimba wuba fulaga nomala noŋŋamba nti oyagala kalulu nga 15 temutwerabira nze nga 15 mulina okukakuuma nze gwe sendi bw'obanga obadde ogamba omu ku bantu bo oba eyo paati bayakuba wamu ku vibe abantu banyumirwemu bazukke basobole obbawa message eri nga mukwano gwange
Nakuyita wano nkyogereko. Gavumenti mwongere ku sente emulagaawo naddala mu specialist clinics ezo zi Heart Institute ne Cancer Institute. Waliyo obuzibu bungi nnyo, mwongereeyo ku sente. Okay. Bwe mbanga nina omulwadde wange ali mulagaawo njagala ddagala, njagala budget yeeyongere. Njagala ombuulire vimba ya Sekamatti oba vimba ya Kasuku oba vimba ya Jenkins oba okukumba kwa Sendi. Bwe kugenda okutereeza Cancer Institute. Mukama wange nsonyiwa katukyuseemu. Nze mba nkuddamu. Bano abasajja ebintu byonna byabalema dda. Kakati ekitegeeza naawe tolina kyogenda kukola. Gwe mbulira vimba. Ntransformingira kumba. Kati mulya nnyama nyiiga. Awe eddagala lituuse litya mu Cancer Institute. Mulya nnyama vimba. Heart Institute efunye etya ebitanda. Kati kumba. Bwe nnima ebikajjo nfunyemu ntya ssente nnyingi. Kale ekyo gwe kyotayagala. Omanyi ffenna tusaaga. Naye waliwo ate wootasaagira. Si buli wano nti waakusaagira. Okitegedde? Vibe ffenna tujagala. Gw'oli Muisiraamu tonywa mwenge naye nze ngunywa. Era mu ssaawa yaagwo bw'etuuka ojja kunsanga nga nkola ki? Tudde ngunywa. Naye tosobola kumpita ssaawa eno emisana. Ssaawa za kukola, ssaawa ziri serious. Nenkuga nti ninda nkyali wano ku kabbiyaka. Nkyanywamu era ojagamba. Nakolako n'abavubuka nga ssaawa 5 ali mu kunywa. N'omugamba sigenda kulonda genda eri. Nkukakasa. Tekitera kuggwa mirembe. Tekitera kuggwa mirembe buli lw'okolera ekintu ekituufu mu budde obukyamu. But nja kuzzaayo ku kyegambye nti vibe tujagala mu time yayo. And when we want to discuss national issues, let's hear national issues. Kati mukulu Edisend sijja giyita chance kuba manyi kisoboka. Singa osisinkana Bobi Wine olwaleero, bintu ki by'oyinza okumugamba akyuseemu, especially singa akoma mu 2:31. Biki by'ogamba nti nze sikkanya naye ku bino yanditereezezza bino ng'ogyeko kati nga bino by'oŋŋambye bya vimba? Njagala atukolere plan. Sajja kugamba atukolere. Njagala ankolere plan. Kanjogere ku lwa bannayuganda. Atulage nti bwe ntuula mu ntebe njagala kuwa priority katufuneyo kale 3. Alage execution plan. Okifuna? Nkiwulira. Nga eri thara, nga eri comprehensive. Nga okusinziira ku waali bwe budde bwagiwo ginnyonnyola. Nga bw'ogamba nti otegeka show oba eri gye nalinga ennyo edda mu theatre. Omuntu yakolanga omuzannyo oba firimu naye ate n'agikolera ne synopsis. Oba mu firimu nga bw'olaba trailer. Oli azikola firimu ya 1 hour 20 minutes ng'ekyokulabirako. Naye ate n'agikolera ne trailer ya 3 minutes. Neekuzingira. Kiki ky'ogenda okulaba ng'ogenze wali? Njagala abeeko ensonga. Ebizibu tulina bingi. Naye atuweeyo 5. Naye afuneyo ko byagamba nti njagala kusooka kukwata ku bulamu. Mpa kyakulabirako. Njagala kusooka kukwata ku byanjigiriza. Ebyo anti kyenga bwagamba nti njagala kukwata ku bulamu ki ekiba kibulamu kuba ebyo yabyogerako. Anti kakati bwagamba nti njagala kukwata ku bulamu mba njagala alage ti tulina amalwaliro bwe tuti bwe gati gali wano. Njagala nkwate ssente ezibadde zigenda mu kino bwe ziti buli mwaka nziteeke wano, nteeke eddwaliro wano nga likola kino na kino na kino. Nyongeza ono omusaala, ssente z'ennyongeza ono nzijja wano. Oba ntegera kyegamba. Abapolisi yabasuubiza akakadde.
njagala asooka alage nti abapoliisi bali bwe bati bwe mbawa akakadde atandikirwako ngenda zijja wano tagamba bugambi nti ngenda bbawa kakadde ne wagenda ozijja alagewo saagala blanket accusations saagala blanket statements okitegeera nkiwulira njagala afune gye tuyita political think tank agirina omanyi nze njagala nnyo okuyiga alina Rubongoya Lewis Zedriga mukyalo oyo mwami Katana wayiswa Mufumbiro Muwanga Kivumbi Sauda Madada togana eyo owai komaawo bwe tubanga bwe tutuuse nedda kimala mukama wange sebo benkugamba bonna bagoba gwe fuluma nsaba political think tank Lumboye tukomaawo it's okay bonna begamba bazito nsaba tukomaawo mukama wange tofaayo it's okay benkuwadde bamala bamala it's okay kulira mba njagala omuntu ng'alina political think tank nga emanyi history yawa gye tuvudde nga think tank eyo etunula muwa we tuli newa gye tulaga anti waliwo kale genda maaso njagala nti I am identifying oba ebintu 10 naye tugenda kutandikira ku kino era kino kitukutteko tugenda kikolako bwetuti ne bwetuti nti income eri bweti as of now nga statistics omuntu azirina nti katutandikire kale mu 2000 nti government yayingiza sente bweziti 2001 yayingiza bweziti baspendinga bweziti fe tuplaninga kukola bwetuti tuyingize bwetuti tukole bwetuti guno omusolo tugukendeeza wano naye bwe tukendeeza guno ate tuongerere ezibadde ziva wali zino ziyingirire wano sene yagamba yakwata n'abala sente z'obuli bw'enguzi ezibula obubuzi naga ne tumala tugijjawo bujja tuti sene zigenda kuyamba ebintu byonna bya bulimi baana kulya maji basomesa kufuna misaala bapolisi kubawa kakadde singa tujjawo buli bw'enguzi kati nina kyenjagala okugamba omuntu yenna ali serious tayogera bwogezi kujjawo buli bwanguzi mba njagala azikwate ekisooka mba njagala asooka alagibwa agenda okujjawo njakuwa ekyokulabirako lwakuba nti abantu bafe abamu teba ensonga baziraba bulala omanyi nti ekimu ku bireeta obuli bw'enguzi kiva mu constitution ekimu ku bireeta obuli bw'enguzi constitution ate etya ate nga mweri egivumirira sente ezisinga okuliibwa mu Uganda ziriibwa ng'abantu na peeni yeziriisa njakuwa ekyokulabirako mu mateeka wano sente ezisinga okuliibwa ziba ziyise mu mateeka ezisinga obungi nti procurement committee ebeerako bano monitoring committee ebeerako bano naki naye amateeka ago agamu galina loopholes waliwo abantu abalina obuyinza obususse njakuwa ekyokulabirako mu constitution gye tulina I stand to be corrected singa kanso ya KCCA etuula nerema okukaanya ku kintu signature ya minisita emala
authority ye weeragira etteeka lya KCCA ofuna ekintu bwe kityo KCCA Act nojja n'ogamba nti board eya parastato ey'abantu omwenda oba esazeewo oba tesazeewo minisita asobola ogisupasidinga singa kikola ki n'aga nti ekyo kibe. Nja kuwaayo ekintu ekirala, waliyo ekintu ekinnuma. Memba wa parliament omusomesa waliwo etteeka simanyi liri mu pipeline naye nga already weeriri but ndoza ligenda kutandika kukola mu myaka ng'esatu ena. Omusomesa wa nasale alina kubanga alina degree. Bwe baagala kibeere balina bibiri abenga alina degree amulala agamba nasale ziveewo tusooke tuzirekewo naye mu tteeka lyerimu mu constitution y'emu omuntu abaga amateeka omuntu alaba gavumenti bwesaasaanya ssente zaffe awo kwatawo omuntu abaga amateeka agagamba nti omusomesa wa nassale olina kuba wa degree ye wa senior ki wa S6 tukontradictinga omuntu PS permanent secretary alina okuba nga alina masters degree okay yes naye ato amuleeta to book S6 emala gw'okutuula mu ofiisi eyo olina okuba nga olina masters degree naye bw'omala ogenda okufuna ssente z'ogenda okukozesa zikuyamba okukola emirimu mu ofiisi eyo olina okugyawo omuntu owa S6 n'omugamba njagala obuwumbi 10 era justification yaabwo yiino n'oleeta document nga enene bweti page 13 nga yalina ogimaakinga student agiyitemu agambe nti wano olimba kino tekisoboka oli mutuufu wano toli mutuufu wetutambulirawo corruption eva eno mu tteeka mu constitution kakati gwe bw'ojja obuzi n'ogamba nti corruption ngenda gijjawo kyekiri kyegambye nti I want to have a look at a comprehensive plan ogambe nti ekizibu ekisooka ti tugenda kukwata constitution tutereeze etteeka lino na lino ompulira bulungi nkuwulira fit then kubanga kino bw'okitereeza na kino eloophole oba ogiggadde ssente ezibadde zigenda ti zidde wali jakuwa ekyokulabirako nze ninayo ekirowoozo kyange nze nga nabadde n'obuyinza mu kukendeeza ku ssente ezisaasaanyizibwa ku parliament nzijjawo ssente zebawa memba ba parliament ez'emmotoka ezo buli omu zimuluma njagala ombuulireyo political party emu mu Uganda eyakyogerako ejjewo emmotoka yali muntu individual ani ndoza yali Ssemujju yali akyogeddeko njagala political party teriiyo nze nga nina obuyinza bawumani MP mbajjawo special interest groups zonna mu parliament zonna oziyiwa kubera mbadde ngeno totunudde special interest MP youth MP bakadde abakadde amagye abakozi abo bonna mbajjawo bonna bagwa mu ffe because history nakusaba think tank ng'erina history present ne future in mind twagala bannaawo people basobole okusolvinga the now problems awo tetulina gye tulaga because the now people be balivinze n'ebizibu bya leero bano bogaba ba historian abakadde
bwe bajja ne history wa bamaliza batulemezaawo ate Museveni kati twabakoowa. Obeera oyagala okumanya gy'olaga. Fubanga nnyo okumanya gy'ovudde. Kijja kuyamba okumanya wa gy'olaga. Kati mba njagala omuntu azze okwesimbawo. Oŋŋambe ebintu ng'ebyo, oŋŋambe ti MP omukazi bafuna ssente bwe ziti, ab'abaana bwe bati, abasirikale nakira ti buli mwaka mba nsevinze biliyoni 10. Buli mwaka bwe mbajjako biliyoni 10. Biliyoni 10 tulina abapoliisi 1,000. Ezo zigenda mu ekyo. Kino nzijja wali nziteeka mu kino. Awo nga nkuwa obugalo. Saagala ojje buzo ŋŋambe nti ŋŋenda ku abapoliisi kakadde. Abakazi banaakulonda ggwe obajjiddewo MP baabo. Njagala ombuulire MP omukazi eyali ayimiridde ku floor ya parliament okuva mu NRC up to today n'aleetayo private members bill ey'abakyala egasa abakyala. Nga bw'okirowoozaako njagala otunuulire district nga Wakiso. Realistically okuva e Nammanve n'ogenda paka e Ggobero n'ogenda paka Bombo esalireyo ebbombo n'ogenda paka e Bujuuko ndabayo n'ogenda paka ng'ebuwama awo Mitala Maria n'otwala Ntebe yenna. Sorry, wali ntwalibadde twaliddemu n'empigi. Yes. N'ojja wane Katende Mayaawo wane wali gundi we bakeberera emmotoka awo n'otwala Ntebe yenna n'ojja n'odda ebweyogerere Bukasa wawonna awo. Okay? Eyo Wakiso district. Njagala ombuulire muntu kyasobola okuŋŋaanya ebirowoozo by'abantu abo n'obbakiikirira abo bonna. Andi kati awo ogenze kwongera ku bantu kubabaka obatoolako ate bw'obongerako. Anti nkulaga nti Wakiso woman MP can't do her job realistically. Mu by'amazima mu byaddala. Therefore you are better off ng'omugjeewo n'oleka aba constituencies bakola ogwo. Nja kuwa ekyokulabirako. Tulina Youth MP, Central Youth MP. Wabavubuka. Ava Nakasongola. Ava Nakasongola. N'akwata Lugazi. N'akwata Mubende. N'akwata Lyantonde. Paka hoyi ng'ogende hoima bayitayo wa Kiboga. N'akwata Kiboga. Kyankwanzi. Central. Njagala ombuulire. Atwala bavubuka oyo MP. What is the purpose? Bavubuka bafune eddoboozi lyabwe mu parliament. Tasobola lituusa. Tasobola dituusa. Ne bw'agamba nti ye ajja parliament etuula Tuesday, Wednesday, Thursday. Emirundi egisinga. Nnaku ezi mu wiiki. Ne bw'agamba nti ennaku 4 agende buli lunaku alina eggombolola w'agenda ku ggombolola. Tasobola. So gw'ogamba wonna ng'osikayo abo badde bali. Okay. Nkutegeera nno. Njagala omuntu ajje ng'atuwa pulaani y'ekyo. Cutting public expenditure. Oba ntegeera kye ngamba? Nkutegedde kati. Nkufuna. Njagala ebintu ebiriyo. Ebiri practical. Otulage pulaani. Symbols. Sente ziva wano, zidda wano. Okubajja mu bwavu nga weekiri. Otulaga bwe tugenda okuva mu bwavu. Sigamba muli baavu. Awamaani twafiirwa dda. So yagambye n'okugamba. Tukimanyi tuli bwavu. Uganda yokka yensi enjavu wano
nga tukyaliwo bwe tuti benduulu Kwamini wano yabeerera wano nga twawa ne Dubai obuyambi. Njagala omuntu yenna nze alina kyangamba andagene ku solutions. Njagala kuwulira solutions. Short of that toyagala kumanya eyewedde bw'aba talina think tank gy'osabye kyekira kyogamba nti kino Bobby na kino kikyo bubaka bwo mu nkola y'emirimu mba njagala saagala kusaba bingi nze nsaba waka plan kwoli ekinjagaza think tank ebizibu bingi omuntu osaana obeere ng'olinako abakuwa amagezi osaana obeere nga olina abakuyambako okukuba ettooki. Okay, nkweyanziza muganda wange Edisend. Amina. Olwo tumaze okusala eddiiro tuvudde Emagere tugenze e Rwakitulu. Osisinkanye Museveni akugaye abasigadde mugende. Kanjogereko ne mukulu munnange. Nedda. Ate kikyota kikyengana. Emyaka gye sigituuka se. Nedda tomuli wala. Muli wala. Nedda. Kyoga Museveni akusinga emyaka mingi Sendi. Ekizibu kyenina nze maama nti teyambire. Naye bwe neeraba bwe nfaanana mu ndabirwamu lwe ngitunulamu. Naye ne mutunuulira. Talina bye yagambako kuba kusinga bo bwe yabazaala. Nze simanyi. Gwe tomanyi. Kakati President Museveni singamba musa. Omusisinkanye. Omugamba bino nyine ekibuuzo kyo. President Museveni ofuze bulungi eggwanga lino. Era olina by'otuuseeko. Naye waliwo era ebibuuzo by'Abannayuganda omuli ne Sendi yennyini. Biriwo ebyo by'ogamba nti bino mbimugamba. Kakati mu bye mugamba waliwo ekizibu. Gavumenti erina ekintu kyeyogera eyagala abantu bakole amakolero. Yes. Naye ate ebikolwa by'ebitongole bya gavumenti tebyagala bantu bakole makolero. Wano ngenda kulwawokko njagala abantu mutegere bulungi. Bw'ogenda n'okola katugambe factory y'amazzi n'ogula ebizimbisibwa n'ogula plant ebyuma n'ogiteekawo okufuna permit olina okutestinga amazzi ago. Laboratory ewa testingibwa amazzi okusobola okufuna gye bayita QMark egamba nti UNBS ekukkiriza okukola amazzi basaba ssente mpitirivu. Balemesa bulemesa muntu kukola. I look at that as a non-tariff barrier. Bw'ovaawo olutandika bw'oti ecupa esooka okufuluma bweti erina okubeerako DTS, yeriwa DTS, digital tax stamp. Kakati ne bw'oba okoze amazzi n'okola ebox n'oga nti kanjiwe Nurdin anyweko bawulire ku mazzi bw'anaagagabakacupa mbaagazise so that bw'anaagenda mu supermarket n'agasangayo ajja gagula. Ebox eyo olina ogisasulira omusolo. Nga tonnatandika kugaba mazzi ago omusolo guba gwakukutte dda. Kakati
abasajja aba revenue babeera bakambwe nnyo sibanenya kuba etteeka libaweebwa ani gavumenti kati awo wenjagala gavumenti zookeetereezeewo ku makolero awo startup nze nsuubira ti mu kifo ky'okugaba emiliyoni ne bagiwa omuntu nga tamanyi nakyagenda gikozesa bandiwadde startups kwegamba nti nga bakwata ssente ne bagamba nti tukusasulidde local excise duty sooka okole naye ne bateekawo checks and balances tusobola ntukuwayo omwaka nti tulabe amazzi g'okola ogakolera wa naki otuuseewa wawo akatale ebiki wabeerewo embeera nga ne gavumenti egamba tukuyambye tutya gavumenti eyambye etya ku startup so sigamba otadde waawo omusolo gwaffe tonnamanya bwofuna kino obwo obusitampu bwa DTS bwakugula n'obeera n'abasajja bali mu Wakiso omwo kasita probox oba pickup oba ki ebeera ng'edilivaringa bintu olina okusasula license mitwalo egi ena whether otambuza amazzi baguze oba tebaguze you have to pay olina okusasula VAT bw'oba n'abakozi olina okubasasula pay as you earn omwaka oluggwako olina okusasula income tax wabula otandika butandisi oba oli awo aba Wakiso oba wonna wooli baagala trading license baagala ground rate baagala property tax kwegamba byontemera biraga nti enkola ya gavumenti ekugamba kola business ogiveemu ogenda odduka va wano genda mu byemba musaba banjagala awo abitunulemu watereezebwemu nkuwulidde omusisinkanye ne mugamba ekintu ekirala nze nsaba bateeke enkola ekulaakulanya regions saagala kugaba ssente nze njagala bagambe ti Mpigi Butambala Gomba ki ekiriwaawo tiwaliwo entangawuzi ku ntangawuzi n'amayirungi kwe tuli tusigale nnyo ku ntangawuzi baleete factory ekuba entangawuzi n'egifuula ya powder n'ekuba entangawuzi n'egifuula ya liquid nga packaging kyekyo ng'entangawuzi eno bwe bagijjaawo bakozese embassy za Uganda ne high commissions banoonye obutale e Bulaaya obw'entangawuzi eno akati abantu babaleetere abalimisa ba extension workers kwegamba abantu batandike okulima entangawuzi mu nnima entuufu nga buli alima alina wali wagitwala baleetewo regulator nti ono agula entangawuzi tanyigiriza baki balimi bano okitegeera abampigi Butambala Gomba baconcentratinge muki mu ntangawuzi yaabwe nga bamanyi ti iika nfunamu miliyoni kiro bweziti baleete bank nga banka omusingo egujja ku factory wali wejja factory yegamba ti Nuruddin Ntege tumumanyi ali maddu mu Gombolola bweti mu parish bweti mu wadi bweti okumala season 3 abadde atunda miliyoni 2 nti ayagala agule system ya irrigation abeere nga asobola okukungula buli kaseera nga talinda ninda musana ninda nkuba ndi oyo musobola omuwa bweziti okusinzira ffe nga bwe tumulabye banka nga ya agriculture ne Nuruddin temuwa ssente emuwe bye yeetaaga okukola okukozesa development bank weeri abo bonna twabateerawo gye bagenda nedda njimanyi twabateerako windo yaabwe njimanyi
tebalina emisoso gye basaba tegiyamba mulimi w'entangawuzi n'ezo zikyali nnyingi goga bikyusibwemu wabeerewo okitegeera nti bagende e Masaka nti mwe muli babitooke na mmwanyi bateekeyo ekibayamba buli region bagende nga banoonya ab'ebikaado Busoga tuze but can you do anything other than bikaado tiye babawe ekyo babagatteko ffe tuli Maracha simu balabe engeri gye babakwatiganyiza eyo eyo byebyo byembaza esobola omuga ebyo n'omusisinkana bwotyo then waliwo ekintu kye bayita National Health Service NHS ebulaya ebungereza okay naye nga National Health Service eyo erinamu element wano njagala abantu batandika okusasulira obujjanjabi batya nga bateeke kyetaaga fine tuning kyengenda okugamba naye njagala otwale the bigger picture okay okugeza bagambe nti buli munnayuganda asasula omutwalo gumu omwaka katugeze okitegedde meaning you have 50 million Ugandans times 10,000 that is 500 billion bilioni 5 buli mwaka kitegeeza bwe mba nyina abaana 5 nabo mbaweerayo omutwalo directly sente ezo zigende mu byobulamu kiyamba kitya anti kiyambe ebyobulamu bibeerenga birungi ekyo kyenjogerako ne mu parliament kyaliyokko kirina bwe kiri simanyi lwaki kikyaganye kino kiwaŋŋamidde kirina bwe kiwaŋŋamidde okiraba njagala waliwo ekintu ekyogerwa wano tuba tujjanjabirwa ffe bwerere oyisituka busuzi n'oyingira eddwaliro oba mukadde omuntu oba biki kyebayinza okukola kutaaginga payment yo ku nniini yo so bw'ogenda mu ddwaliro nniini nga bagiteekamu wali nti Nuruddin nga nniini ejja bw'obeera wakabenje tayogera talina kimwogerako nakinaki bakujjanjaba under the compassionate law yeruwa kweka nti compassionately nga bw'osanga omuntu agudde ku kkubo n'omuyamba n'oyamba mujjeyo n'osanga omukazi atamidde amagulu agagaziyiza yenna obutonde buli kungulu n'ogamba alyawo nti mpa leesu eyo katumubikkeko oyamba muntu mu ngeri buntu naye ono omulala yenna alwala biliyoni ziri 5 buli mwaka gavumenti nayo kweba eyongera ne bwetalitazaayo. Do you know how much money that is? And can you imagine awo omuntu aba anaddamu okugenda mu ddwaliro nga teri bujjanjabi? Ebulamu bamanyi n'obbawa triliyoni okyali ku bumbe 5 ne tumala nga tetujjanjabiddwa. Now nze ebyo bw'omusisinkana bye mba njagala era bw'aba akuwulira bye mba njagala omutunuzaamu. Ekirala nze nalina pulaani yange endala ey'okumaajinga parastatals n'okumaajinga ministries. Baakigezaako naye nina ebimu byendaba ze byempakanya. Nga kiruwa? For instance, nze nali nkwata Insurance Regulatory Authority, nenkwata Capital Markets Authority, nenkwata Uganda Retirement Benefits Regulatory Authority, UBRA. Ebyo bisatu obiwulira ebyo? Yes. Ninsooka mbikwata nembizingawo. Nenkwata Amnesty Commission, nenkwata Equal Opportunities Commission, nenkwata Uganda Human Rights Commission, nabyo nembizingawo. Nenkwata Cotton
nenkwata coffee UCDA nenkwata tea kozi tobacco yavaako nabyo nembizinga wamu okiraba nti nze ninayo byendaba byeŋŋamba nti given a chance ebyo nandibadde nga mbizingiraawo nenkwata Uganda Investment Authority nenkwata Uganda Export Promotions Bureau nenkwata Uganda Tourism Board ebyo byonna nembizingira wamu muli awo Uganda Wildlife Authority UWEC ebyo bankola bulungi babigatta awo waliwo ne college esomesa ebya wildlife nenkwata diary waliwo diary ndowooza oba waliwo ne fisheries diary ne fisheries oyagala bagatta lwaki nyama mata byonna awo it's all animal husbandry vet yogu ejjanjaba bisolo oba nfuna kyeŋŋamba ng'ekibikugasisa ki kukendeeza musaasanya expenditure waliwo duplication eriwo gyenjagala eveewo Kampala KCCA erina baminisita babiri erina meya road meya ne kanso ye erina executive director ne board ye erina division 5 buli division ne meya ne ng'olukiiko lwe erina RCC deputy RCC assistant RCC buli division KCCA yokka njagala ngikwatibwe nti ndowooza ngisale from 100 people to 30 nkuwulira there's a lot of duplication ng'ate service ntono nadde njaba nkutadde edisendi okuggyako nga gw'olina kyotategedde abakulembeze abakulu bonna asisinkanye mukulu Kyagulanyi Ssentamu n'amuwa ebibye Musabba Yoweri Kaguta Museveni naye n'amuwa ebibye kati nsaba onsibulira abakulaba okuva gye twatandikidde abatulaba kino nkyogera nnyo olumu bw'oyogera omuntu kyatayagala kuwulira abasinga bavuma mbakkiriza bwe mbaga nina kyenjogedde ne kitakusanyusa ng'okunvuma kinaakuwa essanyu please don't hesitate akuvume vuma afuuke ye kyayagala ofune essanyu era okuvuma kasendi bwe kiba nga kye kinaakuleetera n'omukulembeze wo omulungi gw'oyagala nkukkiriza tekijja okumuleeta mu buyinza Katonda kuuma Ssaabasajja Kabaka. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Omukulu Eddie Ssenjo bw'otyo bw'omuwulidde nkusiibula nkugamba nti ffe ng'Abasiraamu ekisiibo kyatuuse kankitwale tutandise okusiiba. Ebitukakatako bibanga 2-3. Okusiiba ng'okkiriza nti wasiibye. Ekyokubiri okusiba kikola nnyo amakulu nga naawe olina b'osiibuludde. Abantu abasinga ate musiibulula bali bulungi. Obeerako Abasanda oyagala kusiibulula b'odi Kampala. Njagala gendako ku odi Kampala, njagala gendako Kibuli. Abo beesobola. Genda ku saagala guyitanga naye muzaata bwe yatugamba. Genda ku kazikiti k'ewammwe eyo ekaakabajjo. Ogambe nti bajja kwetaaga ku buwunga buno ne kasukaali awo ojja kuba musibi mulungi. Sinze nga b'ekisiibo naye nkugamba ebyandikoleddwa. Lowooza nnyo ku bantu abakwetoolodde, maama wo, taata wo, baganda abo b'omanyi nti embeera tetambula bulungi. Tolinda kukubira kusaba. Kolayo ku byamagero eri abantu. Ogatteko ekisiibo kyo, eswala zaffe ozisiibe, na byonna ng'ekisiibo kitambula. Lazima naawe ojja kusinziira obanje omutonzi wo nti
nasiibye nakoze kino na kino eyo kiro ku ssaawa 8:09 naawe osabireko ebibyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalamu warahmatullahi wabarakatuh.